Kale, mbalamusi zaako, nimbabu zaako mwagali kubira yonso vila mwagali kubira yonso vila mwagali kutia. Agange nzewa so Emmanuel. Tucha likuso nga zaabane nkaga. Abana abo, abaline vizibu. Ne embassy. Abavo nime kupiro mraga. Nkiteba fili duwako, ya dekuti zibuwa. Waka. Tebafuna misala jabwe bakuwa, tebafuna kutia njabwe bajabubi. Nebida lebidi ngebio. Kakati, abana bayogedde ebyabo ne embassy nevayo nebegana negezako n'okunyonyola ekyayo okusinziira ku kiwandiiko kye bagambye embassy yawandise bweti embassy yawatengena kuzomezi 8 May negamba nti attention has been drawn to a video circulating on social media purportedly dated on 8th of Ugandan nationals seeking assistance from general public and making various allegations some of them nibaziwa Tebabasa sura, baba siba, baria bubi. Nebida na, insonga kwa bazo kida mkatambi. Embassy ya ziri sitinze wa. Kati embassy nevayo, yo negamba bweti. Negamba the embassy would like from the onset to inform the general public that the above claims and stories are baseless, unfounded, and unauthored. Authored with malicious intent. To taint the image of the country Uganda. Similarly, the embassy would like to categorically state as follows. Embassy ye gamanti bino sibitufu ababikoze bagenedde mu kuswaza kudobonkanya linyale gwanga nebisigadde. Era embassy ye gamba bweti ku nsonga eyo. Embassy gamba nti the Ministry of Labor and Human Resources of Saudi Arabia is in advanced stages of restructuring the management of distressed migrant workers and in search has contracted an agency called Sakan Company to receive the process of return. Inti, ministry yebyabakozi Saudi Arabia. Inti yadimu kuteka teka okuda kuwabada. Elanga ya kuwataka jane company ya Sakani. Jimona yibu ugira kawo. Imba sayongiro kuche jamu. Yafi. Yega manti Sakani is a private entity partnering with government of UK Kingdom of Saudi Arabia to provide accommodation facilities to distressed workers. This company has replaced the government-run housemates reception center where female workers sought shelter and redress to their issues. Bano ne bagamba nti company yo gemulaba omulimu gwayo kukunganya bana Uganda kukunganya bakozi in general kulwa eggwanga la Saudi libateketeke kuba kudamya nebisigadde n'okubalabirira. Then namalizanga embassy wano wansi ensonga yokusatu. Bagamba the embassy has engaged the relevant authorities in UK in the kingdom to secure the necessary information on the workings of this entity and separate reports is being prepared to this effect. Unfortunately, some of the key government agencies like Ministry of Interior and Ministry of Justice yet operate nebisigade. Anti embassy egezaako okwengejinga camp government ya Saudi n'ebitongole ebyenjawulo balabe ku mbeera y'abaana abaana. Baataddemu ensonga mukaaga zaali zawezewezeeko. Era ne bagamba nti bwe wakyala the embassy officials visited Sakan housing facility on two occasions prior to this video. In the first encounter, the embassy seeking clarity on the preparedness of the facility to receive the distressed migrants. Nti aba embassy bakyala yoko. Era bagala kwetegereza embeera Sakan mwegenda mwekwasaganyiza abaana nebisigalidde. Kati kuchomukaga embassy gamba nti following the circulation of this video, the embassy has visited the facility on 8th to interrogate and investigate the allegations raised. Egambye nti abaana mbo aba embassy bakyadde yoko. Barabe mbele haba na jibali. Na ya tembuli daba na mkatambi ya kandako barega na stiru. Kati ni ngamba chichechi gina mazo. Ilani watu gulidhe video. Tiwari haba na Uganda nga gamba satu. Habila mkifecho. Money received by the management of the facility is done. So at the request of the lady. It is received and at the time of return. Uganda is given. The money is given. Bagamba nti batukawo abana nkagamba satu
sende zibagambe zibagibwako mbobe bazeweerayo nga bakkiriza ne kampani era mbuzijjawe bawe banga bakomawo. Then one wansi ekirala kibagambye, none of the ladies at the facility has been in the facility or in the custody of Saudi Arabia for 8 months. Bo bagamba nti abana boogera bya bulimba nti era tebabaddeeyo, tewali mwana n'omu gwebasi myezi 8. Wansi akaddako embassy egamba the ladies are provided with 3 healthy meals a day, separate bed to sleep, medical care n'ebisigadde. Nti era e kampuni ya Sakali okusinza ku embassy yaffe byegamba nti kampuni ya Sakali abaana bali babawa ebyokulya ebisatu olunaku, kyekyenkya, ekyemisana n'ekyeggulo. Basula bulungi ku buliri omu bwe bafuna n'obujjanjabi, naye abaana ndoza mwabalabye n'endulu gye baadde bakuba. Twongera okusoma embassy byegamba nga bwe tubigatta n'ebiri abalala badde boogera. Then bano bagamba the facility has a strict policy on no male workers engaging with the ladies and such there is no evidence of any lady being beaten or mistreated. Abakuli bagamba aba ministry kyokusiza bo kubibala byeyo nti tewali mukozi wa Sakali akkirizibwa kukolagana n'abawala bano era mbu teri muwala akubwa. Is it true? Then era bano bagamba kukalala bibazuddeyo nga bagenze mu Sakali nti will sit it is true that one of the lady died at the facility. This was not a Ugandan and the circumstances leading to her death were natural and the police report that effect has been prepared. Bagamba kituufu waliwo omuwala yafa naye mbu teyali munnayuganda era okufa kwe tekwava ku mbeera yakutulugunyizibwa, yafa natural death. Bino ebyaffe bya bulijjo biwefiira. Embassy kyannyonnyola, embassy egamba the ladies are not treated like prisoners but rather asked to remain within the confines of the facility for their own protection. They are provided with Wi-Fi to freely contact their families. Nti era tewali muntu kuba n'omu ayisibwa ng'omusibe wabula tebakkirizibwa kufuluma we bali, babeera indo muzebaita confinement. Ne bamaliriza ndoza nga bagamba bati bikyali bingi nnyo naye tugezaako bitematemamu. Will sit it is true that some of the ladies have genuine cases. The vast majority are those who absconded duty or refused to work and claim they want to go home without any genuine reason. It's true that ladies are agitated because they have families and they are not able to, you know, nepsigade. Abantu bagamba nti kale mulimu abamu abayina ensonga ez'amakulu nga batuusibwako obulabe naye mbu mulimu n'abalala abali awo olw'okuba baagaana buganya okukola. Bino byonna byensoma mukomulamba gwaliko peji nga 8 bintu byatuzungu ngezaako kugiramu bitontono tubifunzefunze mumanye embassy bye yayogedde ku bana abaana n'enneegaana gye yabeeganyeemu n'engeri gye ba disprovinze ebigambo basobola okwogera bo baatugambye tebalya tebakola biki tebala bakubwa n'ebisigadde kati ku buli nsonga embassy erimu ku disproving wano bino byegamba. Point endala erimu gye ndabamu bagamba nti Sakali management is doing everything possible to ensure that the ladies are comfortable as they await the completion of the internal process by the government or authorities. Nti kampuni egyo boogerako ya Sakali ekola buli kimu ekyetaagisa okufuukola nti abaana bano bali comfortable basula bulungi balya bulungi nga bwe balina enteekateeka za gavumenti okubazeeka. Point endala eri wano bagamba embassy egamba there was bano bagamba nti the embassy was informed that 17 ladies whose issues had been resolved would be departing for Uganda on 15th May. A list of these ladies in particular will be secured and transmitted. Embassy egamba nti kubana abakyala ankagamu abasatu walo 15 17 abamaze okubanga empapula zabe ziyitamu era mbu nga 15 basubira okudda wano lisi yajja fuluma. Ensonga endala gye bagamba the embassy has cautioned the ladies on spreading falsehood because the law in the kingdom of Saudi Arabia is very punitive for those who spread false witness to the social media. Baba warnings okusasanya amawulire amakyama wala abali mu confinement yezo nti etteeka Saudi lijja kulya gwana amanya okusinziira ku embassy byegamba
bino byensoma byembase si byange. Ah, ndoze ekiyinza okugalawo omuko kigamba kitya? Aha, the embassy will engage the relevant authorities after ED break to find a solution to the delay in the exit process for these Ugandan migrant workers. Nebisigade. Ndi embassy egenda funa mwaka denga tuvude mu nsonga za ID. Ma bogereganye mu nabakuru mu Saudi ku lwaki muludde wo kudde Uganda. Tutegeraganya bulungi. Lwaki muludde wo kudde Uganda. Then tulabitegeza ID waya ku Sanja. Bwe bityo. Mujja kwa mbimanye bisigade. Ah, era nebasemo nga batugamba wano. The Miss Ugandan Embassy, Karinache Yogede, one. The misuse of social media by immigrant workers is one of the reasons that many migrant workers are being misled to abscond from duty and engage in dubious acts. It is only when the migrant workers are in distress that they cry foul. The embassy is committed to extending consular assistance all Ugandans in the countries of accreditation in, but it is very aware of the laws governing the host country. Ugandans are hereby cautioned against spreading falsehood messages on social media. Let's the long arm nepsigate. Amad yembase wunse bagamanti. Okubera ku internet ne malaga sasanya maulira agobulimba. Gegamu kugaviriddeko abaana bangi okukyama. N'okubeerawo ne bapapa olw'okuba mufulumya amawulire agatategeerekeka. Era ababeewuunya bagamba nti toliwulira abaana bano nga baboogera okuggyako lwe babeera waliwo emivuyo lw'obawulira nga basaasaanya ebigambo eby'obulimba n'amawulire amakyamu ku social media. N'agamba nti embassy eriredde okubaweereza okusinziira ku embassy era ejja kubaweereza mu nnamanga ageetoolodde awo agakwatagana ne consular services za Saudi. Wabula baino goberi ya mateka agafuga Saudi Arabia. Era ne bakugamba nti bw'otajja kukola musango olowooza nti banaamala gakuwata nga bakwata Uganda. Eteeka lyeri lyerijja okkulya. Kale bwe batyo embassy bw'evuddeyo n'etangaza ku nsonga ezo. Ndowooza mutegedde bulungi nnyo. Kale mwebale kutugoberera katubirinde tulaba ate ebiddako.